ngenda kuterako ettaala, olabe engeri ky'ettaala lino gye lyakamu. Lyaka litemereza. Mwana wa maama, science ne technology bigenze wala. Bwetyo bwekolanga eyaka. Obadde okimanyi ekyo? Bwetyo. Ne bwe nsembeza ate vaamu heat produces some heat. Yeyo balubu e producing a heat ate nge producing a eringa ngeri ya kweterolo bakutemereza bwe kuti yengeri gye yakamu balubu. Tegeza abadde takimanyi naawe abadde akimanyi. Weeyongere okuyiga kubanga bw'oba mugezi n'otagabana na banno magezi oba oli musiru.